2012 bwe yali averuwero okukola omulimu gwe yasomerera nga engineer nga wakatuka oluguddo lw'ejjinja engineer Ronald Balimwezo Nsoboga we yafunira akabenje akamuletera okukutulwako okugulu. As I was on Jinja Road going to Bweyogerere, a young girl from Lugogo bypass tried to negotiate a pothole. And as she tried to negotiate a pothole, she hit me. I went up in the air and coming down, my leg was off. It was a terrible accident. Obulumi bali bungi nyo. Besigaza magumba abiri. Nagafunye bwekati. Every day they used to put me in a solution, put my legs in a solution. Magumba nikaku obusomero busamuka. Olw'obulumi bwe yayitamu agamba nti kyamuleetera okuyingira ebyobufuzi okusobola okutereeza embeera oboolyawo ey'enguudo mu kitundu kye ne Kampala okutwaliza wamu. And it has never been like my natural leg. I've never been comfortable. Kino kyennyambadde singa teyalina gavumenti kunkuba amazzi yakuba amazzi kwe nali nyambadde kwali kwa miliyoni ndooza nga nnya nekuba amazzi wali erukuko nga tulwanira okulembezebwa bantwala ettaki mu ddwaliro lyabwe naye dokita yangamba ntiba kwa miliyoni musanvu. Call upon us to always believe in preventive arrangements rather than the curative. By having better road infrastructure, we are preventing accidents. Olwaleero bw'abadde yetabye ku mukolo gw'okujjukira abantu abafudde abalemadde n'abakyanyiga ebiwundu nga biva ku bubenje obw'enjawulo olunaku olubaawo mu Sande ey'okusatu mu mwezi ogwa November agamba nti ekimu ku bisinga okuleeta obubenje mu ggwanga n'erya Uganda z'enguudo embi n'enteekateeka etali nnungamu. Ekimu bwe tusinga okubeera nabwo obusinga okuvaako enguudo zaffe accidents zaffe z'enguudo embi. Wano wasinzidde n'asaba gavumenti okwongera okutereeza enguudo n'okukola enteekateeka ennungi kuba n'omukyala eyagwa mu muwala n'afa gye buvuddeko kyava ku nteekateeka mbi ey'okuzimba emyala n'enguudo nga wano wasinzidde n'alagana obukulu bw'okuzimba ekifo ewabudaabudibwa abantu ababa bagudde ku bubenje kiwandiise trauma centers mu Uganda ekitaliiwo mu ggwanga kyasabye nti gavumenti erina okussaawo ensimbi okubizimba mu bitundu eby'enjawulo. Tusaba number one, buli omu alina obuvunaanyizibwa. Every one of us has a duty. Go back, teach your family how to properly use a road. Because, and the Uganda police, for us to register these people that have actually died or because of trauma, have died after, you know, afterwards. Those people are usually not recorded. Okusinziira ku poliisi abantu 1,305 be bafa obubenje buli mwaka nga basinga okufa baba basajja n'abaana kyokka abakola okunoonyereza ku ssettendekero e Makerere bagamba nti omuwendo guno gwandikubisibwamu olw'abo abatamanyika nga bagudde ku bubenje ne bafa mu bitundu ebitali bimu. Okusomesa abantu ku nkozesa y'enguudo nakyo kyetaaga okwongerwamu amaanyi nga kino bano bagamba nti kirina na kutandikira mu masomero nga bwe gwali edda abaana ku bitabo ebyabaweebwanga. Edda bwabeeranga ku bitabo ebyetwawandiikanga mu masomero exercise books. Nze mbadde nsuubira nti singa naddala abakola ebitabo ebyo babuteekako ku ngulu okwo abaana bwe bayigirako okusoma ate ekitabo ekyo abaana babeera nakyo obudde bwonna. Poliisi be reporting anti bafudde si be bokka, enamba yali eri almost double eyo poliisi gyekolaki gye reportinga. Okujaguza olunaku luno kuumiddwamu omutwe aba Bloomberg Philanthropies wamu n'ekitongole kya Kampala Capital City Authority n'abalala era bano basiize zebra crossing mu kitundu kino nga waliwo n'ennamba y'essimu etereddwawo okukubwako okwongera okumanyisa abantu ku bubenje n'okwongera okukola okunoonyereza oluvannyuma lw'okuzuula nti data ku bantu b'obubenje mungi tamanyika. Abantu akakadde kamu b'emitwalo 300 be bafa buli mwaka ensi yonna nga mu Uganda omuwendo gw'abantu 1,305 abanoonyereza gwe bagamba nti balinga 7 ebitundu ebisinga basajja ng'abaana bali 6 abafa obubenje buli mwaka.